tuli kufumba enkoko y'ebijanjaalo oba ebijanjaalo ebiwoma ng'enkoko kye tuliko kati. So tukola sosi yaffe, sosi tugimaze, tulina ebijanjaalo byaffe bye twasoose ne tufumba bibino wano. Just okulaga nti ebijanjaalo byaffe tebiyidde nnyo, obiraba bikyali mu biri ng'empeke bezo biraba. So manyi lwaki tubireeseewebitu, kuba process gye tugenda okuddako yenna okubugisa bulungi then ebirungo byaffe ne bikwata bulungi. So y'ensonga lwaki tugenda kwata ebijanjaalo bino stage eno gye biri. Weewale nnyo okuteekamu amazzi oba supu. So twagala sooka ebijanjaalo ebyo bisooke bikoleki bitabule bulungi then tulyoke twongeremu kasupu kaako. That is kusinziira ku bameka abagenda okulya, okusinziira ku kintu ky'ogenda osaabingirako, osobola kwongeramu supu amala famire yo. Bezo olaba ekintu kyaffe tandise kuvaayo, tandise okukola ki, tandise okuvaayo. Yagala olya ebijanjaalo ogambe nti kyekyo bampadde ebijanjaalo by'enkoko. Wajukiza nti munaabe mu ngalo, sigale waka, COVID waali, kuba kawuka ka korona katukala kata, ate si ffe ka buli wamu, buli omu atya korona. Ensonga lwaki tugambye ffe tugenda kwewaayo tubawe programu, sigale waka, buli kimu kiri mu katale, buli kimu osobola kyekolera waka, sigala waka. Tukikwasaganye bitulekere bino ebirala, antekemu kasupu, teekamu kasupu abali wano akawo kyekatukola. Kameramani wange oba ali bulungi simanyi, oba olaba nze ali mu kiyungu oba ali mu kintu. Njagala kugamba nti bino ebintu byetukola oba bino byetufumba osobola bifumba bulungi n'ompa ne feedback nga bwe nkugambye. Bukedde TV program kufumba, olina Chef James Etobo okuba ne Classic Baking and Catering yandi ekisaasi, ne ku Facebook kwetuli osobola kumpaka inbox n'ogamba nange nalidde ku nkoko y'ebijanjaalo. Omanyi kyebayita enkoko y'ebijanjaalo? Tutya komawo wano olabe, manyi bw'oyogera ku kintu n'ogamba enkoko y'ebijanjaalo abantu tebagitegeera. Ne njagala kameramani wange andage enkoko y'ebijanjaalo bw'efaanana. Enkoko y'ebijanjaalo nga bw'otabula, nga bw'otestinga, ajjukira n'okubalansinga making sure nti omunnyo gwego kiriya. Abaana nabagambye nze ndi kyefu, omunnyo gwenteekamu gwego, seetaaga na kumanya nti simanya kiki ekigenda maaso. Ebijanjaalo byo bw'oba ng'obitokosa oba nga biri kumpi kujja, oteekamuko n'omunnyo nga tonababijjamu. Weteekamu omunnyo gwo, omunnyo tugenda biteeka eno ng'oledde ebijanjaalo birina omunnyo. Then n'esosi yaffe tuteekamu omunnyo omutono okubalansinga buli omunnyo gwe tutadde eri. Y'ensonga lwaki olya ebijanjaalo n'owulira nti tewali kibulamu, kati gwe mulimu gwaffe making sure nti ebijanjaalo byaffe tebiringa ebya bulijjo. Bw'oba nga mmwe abasinga mulinayo kasimba mbiri oba kaki, mukakozese ebijanjaalo bigenda batabukako. Ojja kunoonyanga ebijanjaalo ng'abaana balowooza nti ofumba nkoko, ogambirawo nti kuliko n'enkoko mundala okuba just in sauce n'enjijjamu, naye ng'ebintu biwooma. Tebyagala kumanya kyonna kyonna ky'osaavingiddeko, oba osaavingira kawunga oba bijanja oba omuceere oba kabeji oba amatooke, kalo, omonde, lumonde, byonna bigendera nga be nabagambye nti byabadde bya mpeke, n'olwokuba tubifinishinze oba tubimaliriza olaba supu wa fatanse ali thick. Kati kyekino kye mbagambye nti ekijanjaalo nga kirabika bulungi, olaba kala zaffe waliwo kala kaki ka karoti, waliwo ka green paper, ninjagala kukola ka finishing akasembayo. Ninda kosa ki? Ninda kosa cotton meal, tukiyita cotton meal.
coriander. So, kino kye tuliko kati. So, kino omuzungu kyayita garnishing, ka makeup, muntu yandibadde ambuuza lwaki okusimbizaayo kuba njagala ka flavor kaako kasigale nga keeko. Ka flavor ka cotton kasigale nga keeko. So, mweno stage, ebijanjaalo byo biba biri ready. Ebijanjaalo byo biri ready. Ebijanjaalo biba biri ready. Sobola kwongeramu just katuzi. Just katuzi. Jozulaba. So, process jetulimu yeno, chetu sigaziza, chirichimu choka. Kusabi inga vijanjaro ya fi. Tuli kubukede TV, programu kufumba, oline Chef James, kubaku Classic Baking and Catering in Uganda. Sawa ya kulia, sawa ya kugabula. So, no mchere, nkoseza mchere kwa rido. N'ekijanjaalo kyaffe nakugambye ekijanjaalo ky'enkoko ku Bukede TV naki nalo program kufumba buli lwa Sunday ebiseera ebisinga tugenda neteekamu buto nga mungi neteekamu supu nga mungi ekintu nekita balansinga jozo olaba janjaalo kyaffe n'emmere mbadde lwokuba nina sowaani nnene sagadde kuba nti emmere ejjula nno emmere onaokuteekawo emmere omuntu gy'asobola okulya n'akusaba n'okusaba bwabanga ayagadde kitegeeza awomeddwa n'ogenda n'ojjuza kisowaani ebijanjaalo ne bibeera awo ngu tebiwooma then omuntu n'alya katono omusajja takyagala kulya waka naye omuwadde ki omusabinzi otya eno process gye tuyita presentation process yesinga obukulu because ffe tetubadde mu kiyungu gy'obadde ofumba oba okaaba bitungulu bisobedde ffe twagala emmere ng'erikirya ng'eri mu maaso gaffe eyo emmere olina okuba nga obalansinze essowaani nga tejjudde kammere keeko kalikirya kakala keeko tulaba ka green tulaba ka yero tulaba biki nenne ka white lwaki nsabinze omuceere nga gwa white lwokuba ebijanjaalo byaffe biwooma biri spiced sagadde ate kuleeta omuceere nga guli spiced tugambe pirawo kitegeeza nti ebirungo bingi so njagala kubeebaza olw'okubeera naffe kuba bwe twatandikidde program paka wetutuuse wano tuli mu kaseera kazibu nnyo kasente tekakyajjanga luli so njagala tutambulire mu mbeera ya kawunga, bijanjaalo, kawunga, biki. Bino ebijanjaalo sobola bikyusa. Sobola enkeera, sobola kuteekamu ku ginat paste, oba ebinyeebwa. Olulala n'oteekamu ka cabbage, kwegamba tobeerawo ng'okola kye kimu. Because cabbage bw'otuukamu eno stage, oteekamu mutesi cabbage. Dakiika ttaano olikirya. Bwoba ng'ogenda teekamu ebinyeebwa making sure nti ebijanjaalo tebijja nnyo jjukira bw'oteekamu ebinyeebwa togenda bitabula te n'ebinyeebwa by'okozesa kozesa ebinyeebwa bino ebiringa bye basoose ne bakola ki ekipooli ky'oba okozesa so ogenda kumaliriza ng'abantu banyumiddwa n'olulala n'emuke n'osobola teeka muno ekijanjaalo kino kifuula ekintu ky'amaanyi ate njagala bajjukiza nti ebijanjaalo biriwa mu nsi yonna bulijjo olaga waliwo ebijanjaalo so just kubebaza mwebale kulaba Bukede TV program kufumba obadde ne Chef James okuva Classic Baking and Catering Uganda mwekume wash your hands sanitize put on your masks stay home.